Mubantu bene walokuddamu okwogerako era bengamba nti nno ndabika bwe mbanga mbogeddeko mbamba maliddeko eby'omubulago mwe muli omukulu amanyikiddwa nga Abedi Bwanika n'Empuuga. Okujjako nga kino aba kyamakulu nnyo naye ne walokuddamu okubogerako. Katandike bwe tuti olunaku olwaleero naye nga tewerabira nti nno embeera mu ggwanga erya Kenya ekyali ya bwerinde wakati waabwe n'eggwanga lino erya Uganda. Era nga mwategeddeko ne ku biragiro ebipya ebyafulumye awatali yadde okulwawo VDN ebigambo byange bigenda kubeera bitono nnyo ntera okubeera nga nkikola ne baganda bange abalala bannankyukakyuka nabo ne bakikwatamu. Katandike bwe tuti vidiyo yaffe eyakadde kano ate tujafundikirira mu ggwanga erya Kenya tulabe ate byo biyimiridde bitya ku buuyo obwo. Programu eno nga bulijjo wagirwa Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa gwe naine embeera muyite tali nnungi munoonyeko ku namba ye abirenga akulombereddwa embeera ejja kudda mu nteeko. Waliwo ka video k'omwami omukenda bebangambye mukulu wa kika kyanga bya not so sure nga ye mulugunya ku sanyalazi eriyitiridde okulasa buli alyemoleramu. Ka video abasinga muyinza okuba temunnakalaba katusooke tukalabe. Omulembe guno gwe tuliko tewali atayagala masanyalaze. Amasanyalaze malungi nnyo era obwedda mpulira ebigenda wano mu maaso nga byebyo. Naye amasannyalaze bwe gatandika okwokya buli kintu kye bagataddeko gafuuka mabi. N'olw'ensonga eyo tuba tulina okubuulira ku kampuni y'amasannyalaze voltage gikendeeze tusobole okucakala nayo bulungi. Sebo mukadde wange teri kampani gy'oyinza kwegayirira mbu ekendeeze ku volts. Aa, wabula kampani kyekola buli volts we zibe nnyingi simanyi oba buno obupande wali obulabyeko kabiddenja atali. Kakati ni chiberi gwe, akwata muwaya za masanyalaze. Bwega kutekera huyo kabide nja atari. Toina kugenda yu. So, bwega na kusekurango okute jiba kugama antie yu kabide nja. Buba buzibu bwo. So, amasanyalaze bora bagarasa. Bwega kuteri ya wali akapande kakabide nja atari. Te wali yu company, jo inza gama mbusima nyumu kendeze ku volts. Ezo volts zija standard gauge. Yeyo standard volts. Tezike endera teze yongeza zibeera au. Haa, kwa kuangira zinzo kuangira chisi nziro kutemu wayachi. Chisi nziro kutemu wayachi kasi toku ateri. Eri jega sibuka kusosi. Kati. Waluwe ya gakuatamu. Nenga banji. Haba wangali mukampani yeyo. Era abali ya okumpi nese source of wa masanyalaze. Ngategamula sangako. Kakati ono niu kame ya kajia ya tigatiga na kuata muwaye no na kuata muwaye yu mama ya kuata kusolidu. Ya kuata kusolidu bambi temu mukabida mureke kukabida kute kusolidu nga babu gambi ya kabide nja ati nubawa kuteko kusolidu kalikaliko na yuma nyu kuata musosi. Buza akaba genzi so bonaga kuata muto to jango raja nila company kuba kampani yokuteerawo. Caution! Kabi, danger, atari yotokwatayo. So muzeyi tewe mulugunya ku bintu byokyeddwa. Wabula, ne nyabo, abateeka ebintu mu masanyalaze amangi. Oliwo watisi kikumi. Ogenze mu volotisi. Oliwo watisi kikumi. Oyakira kabarugu. Kyokkaate n'ogenda okwata eri ewali volotisi bina. Gasekura buza kuba sekudua. Obuzi wabantu wetu inanti. Twakiriza mindset yaffe ne capturingiwa nebera mu bwame tutandika kwera banga abanafu abataina kye tuyinza kukola. Ne singa fena tusobola okumanya amaanyi gaffe. Oba oli awo twandibadde tuteekawo enjawulo mu society. Ne kati osanga comment nga zino nga bagezaako ku discouraging nga waliwo n'abalala be nalabye. Nti simanyi kakati Museveni mwamuvaako muli mu kulwanyisa Mpuuga. Era bw'olaba ng'omuntu ng'ayogera bw'ati omuntu nyanga wanoga kisirumu. Kubanga ebintu by'olina okwebuuza bye bino. What makes Museveni strong? Ekifuula Museveni strong ta operating ayika. Ayina abantu abamuyambako okuoperatinga. So once you realize nti omuntu bino byakola bibenefitinga Museveni kuba bw'omufunako tageti kuba tozikiza. Tobera discouraged nabo waliwo n'abalala babadde bawoza mbu kati oyo Mpuuga kati mulambo omenyekana go gwabwerere mukwano ffe tukuba n'omuzimu ne tukukuba sikulwanga gudda ne gulu yatandika okukabasanya abakazi tukukuba
mpaka kuhulia uwi omuntu umba mwino kumukuba na savinga nge kizampe ili abalala kubanga mulimu abantu abamu abava ku kintu ngati the repercussions kakati omuntu ainzo tunamunaga ah kuchatu kwa kumasaya asi ndeka munange simanyo ba mwauli ebigambo bya lilipazo bya yogera na gama ati nza abantu bali moku kuja mukasalonka ngo kusali enviri kitegeza waliwo abantu abava ku kintu ngati debina didira kati omuntu muba mumuino muulizo obubi nabalala bonna abadde bafuna mu eki ekikeme ekiganti aka tukole bi benefiting am 7 nabo ne bafuna fear yes bwe batwe balwana olutalo gwe kati esaa weno okutandika okumulaba ngo omulambo tolo it has been a process esaa weno omukolo gwo nga tegunateekebwa teekebwa gwali gukyali mu pipeline ensowera yange yokukisenge negundetera nga bali mu WhatsApp group bataniso gute esaako nentandika omukolo gukubirawo genda ku video zange eyasokera ddala 100 videos of revolution video yali ya 10 nengutandikirawo omukolo nteekateeka nyingi ze balina ku mukolo ogwo naye olw'ensonga nti namanya bukyali nemanya nti kati bano ina bawa steps ahead okugulaba nti gwabadde nga muziina ziina tolowooza nti kyabadde kyakusaaga bino ebyokwogera wano bituligalinga n'abalala nabo ne basitukira wamu so it has been a process gwogulaba nti gwabadde ng'ekitagasa tolowooza nti kyavudde buvi mu bbanga kubanga bingi bye baasuubiza tetwabirabi baatusuubiza otulaga engoye empya abakulembeze ze balina okwambala tetwazirabi baba subizo bala gw'omukulembeze nti omukulembeze twamuzudde mwalabye ku mukulembeze baba subiza nti katikira agenda kubaayo mwamulabye oyina okuba kubano babeera steps nga 10 maaso oyo namukolera videos ngeza nenkulaba wa ngeza nenkulaba ekitovu yali nyeyo yakubidde mune nanga amunaye njani naye emipiira gy'amasaza masayasi enjani naye mipira jama saza sija kusobola hey gwalo za video tebaziraba baziraba tosobola kola video ngo inagwo kolokota natalaba video kuno kulika abantu ebintu babirani babitusa message ne bagitambuza ne tuka kunyinyo omusajja gwalo za batati abinadilira hey kubachi manyi wano fetu kukuba paka lo tokufule kitagasa mu society ngane bobo inacho yogera ngo fuse chisekerelo yes ataka gerike nkolera abantu bangambye wadde teyagenze tukusaba mutukwatiremu bangabye munango otukolera bayika mu inbox bagambye munange bulijjo tulibayonta nga tukulinza otukwatire mu musajja ono mutuyingiriza akatimba bambi ne bwaba tagenze tuyambe kati ndi wana I'm thinking about it nti endagaano gye nakoze nti bwagendayo nja mmulasa kati teyagenze ekiba kiyanga ekitegeeza nti mmuleke naye olw'ensonga nti nkolera bantu bangambye ssebo mu muzannyo guno gwabula mu pule bamidifiruda we bali bajjudde badifenda tuuzaayo muteebi kumufuula kitagasa mu society nga buli byayogera afuuse kisekererwa yes bwe tutyo bwe tukola so ababeeraawo nti don't waste time on him time njirina kubimu kubye nina I know time is a precious thing ebintu byenyinza okuwa mu struggle eno bwe budde and I have it and I will do it so tujja yes still about yesterday tukyakikwasaganya tukyali ku nsonga zajjo mumulowooza nti simanyi jyo tukyaziriko paka kubulira mutaka kituufu tusaana tubeeko bye tuyiga bye tukoppe Kenya wabula saagala tukozese kyapeninga Kenya unafuya munna Uganda era saagala tukwate Kenya tujigeraageranye ku Uganda tegere ebintu bino wammanga banna Kenya oba the Kenyans bo bali mu politics batuuka dda mu era eya politics e Uganda tukyali mu struggle tetunnasembererako yadde akatono okuzannya ebyobufuzi tuli mu nkyukakyuka tuli mu struggle kyekiri e Uganda fe Uganda tudilinga na dictator tuyina dictator tunonya kuteeka democracy mu nsi yaffe banna Kenya bakozesa democracy eddoboozi lyabwe okuwulirwa so tetukoleyo ensobi kyakubiri okwekalakasa okuli e Kenya kwatandikidde nnyo mu generation z generation z ntegeeza abaana aba 9-5 mpaka 2-10 era okwekalakasa okuli e Kenya kwayitidde nnyo ku internet nga Kenya bwe mba seerabidde
baina milioni 13 ezabanna Kenya abakozesa social media ku internet baina ko milioni 22 ezabanna Kenya chanja ulo kubera ku internet ino ko social media tochera bila ate gwe Uganda ku internet oyina ko milioni 13 okusinzira ku statistics wa January 2024 naye ate abakozesa social media mu gwanga lyo Uganda bali just 2.6 million milioni 2 mwemitwalo nkaga zezaba na Uganda abakozesa social media versus milioni 13 ezaba na Kenya abakozesa social media abako na Uganda abakozesa internet bali milioni 13 mwemitwalo 3 abakozesa internet si abakozesa social media kitegeza oyina bana Uganda 5.3% eyaba na Uganda abakozesa internet bana Uganda basinga obungi bali ku busimu bwa telecom milioni 3.3 bebakozesa obusimu nga tebali yadde ku internet kati mpuliriza nga tonna bali ratinga kyapeninga Kenya ku Uganda ekyo tekeddwa okukimanya kyakubiri tetulina okuyiga Kenya kiri ekintu kimu nti tutekeddwa okuinvolvinga nnyo the Z oba the generation Z mu byobufuzi byaffe oba mu revolution yaffe kuba kyekiri mu kapeninga Kenya bano abakuze nnyo badde nkugamba nti abakuliridde nnyo myaka mu kyapeninga Kenya mu kwekalakasa okuliyo okulwanyisa financial bill ya Ruto gyaleeta abaana abato be basinze okwenyigiramu abakadde tebakwenyigidde emunnyo njogera ku generation Z oba oli awo mulimu ne betulaba abafubutuka mu millennial generation abantu abazaalibwa 1980s okutuuka mu late 1990s wabula okutandikira ku generation X okudda wansi gye zidda bano ba baby boomer silent generation abo tetubalaba nnyo mu kwekalakasa kwe Kenya kike tuyina okuyiga mu kwekalakasa kuno nga bannankyukakyuka naddala ekibiina mu enfubutuka ekya National Unity Platform emyaka wano wetulaga tuteekeddwa okufokasinga okukyusa nno kufokasi yaffe tugiteeke ku baana abatiini ennyo naddala age egenda okumeki eri egenda okumekinga 18 n'okutuuka ku baana abagenda otuuka mu myaka 20 kyekiri mu kapeninga Kenya njogera ku baana abatalina kyakufiirwa ate abaana abali ku internet n'okusoomooza kw'enjagala okuteeka wano ku internet yegwalaba ka video kano nga otya ng'owulira tewekkiririzaamu kwetunuzaamu simu nga bwe nkoze kubaako vidiyo yankyukakyuka gy'okola kyekyahappeninze Kenya banna Kenya bafaanana nga nze baakutte financial bill ya Ruto ne bagireeta wano ku TikTok nga bwende mu kwogera ne batandika okugisomesa banna Kenya bannaabwe mu nnimi ze bategeera buli munna Kenya n'ategeera ekika ky'omusolo kye baamwongeza bwe bategeeredde nti babongeza omusolo ku butto ne babongeza omusolo ku Central Park ne babongeza omusolo ku National Medical Insurance ne babongeza omusolo gw'ebika ogw'enjawulo nti ne mmotoka abadde bazisaddeko omusolo bannakenya baakozesezza internet bannakenya baabadde bakozesa internet okusomesa bannaabwe wenchallengingira ggwe andaba nga to owulira otya okutandika okwogera nga bwe njogera si ffe bagezi abasinga mmwe abalaba ebintu bino mutulidde amagezi mangi struggle ge yeetaaga njagala ofune kalubiri lunaku lumu tandika otambula ku live ezihappeninga wano ku TikTok wetunuzeemu kamera ne bwona ofuna abantu bataano abawulira kyoyogedde enkyukakyuka ogenda kuba ogigaseeko ekyahappeninze Kenya kyabadde wakati w'emyaka gyo n'egyange abaana be Kenya kye baakoze abaana abato be beetunuzaamu kamera ne batandika okunyonnyola bannaabwe ebihappeninga within the financial bill nkugambye tuyigireku ekyo challenge gye nkuwa gwalaba akatambika oba ekintu ekyera kisobola okuyiga kwe kusoma tuyige okusoma ebintu byonna ebikwekebwa mu buwandiike oba mu biwandiiko tuyige okukwata budget ya Uganda ogende odownloading PDF yonna ogisome olabe weaknesses eziri mu budget ya Uganda tuyige okufollowing ebintu bino tweyigirize okusoma n'okusomesa bannaffe tujenga wano ku internet nga simply tetuzize kuwa opinions ku bihappeninze Masaka nga tetuzize kuwa opinions ku bihappeninze wa newa ani yalumbye struggle wabula focus yaffe tugiteeke mu kumanya n'okumanyisa abalala kubanga buli munnayuganda yeyo gy'anaakoma okumanya ky'omanyi
enchuka chukugenda kubo jigatako. Wabula, techuku gasa nyo, kugata busungu bo, busungu bo amuna Uganda. Ngato inacho munga seko chipia, chigenda kuongera kubusungu bo. Wetuwa tulubidilo kuchuse guanga Uganda, tuina no kutunula ku aspect ayo kumanya. Tunonyo kumanya abana abitunuzamu kamera. Nja galabu lulunaku, list chobengo ulufundikilengo inacho somye, kuchi happening nga muguanga Uganda, nga muna Uganda ja kuchietaga. Okuchusa egwanga lya Uganda. Tuyigire kwecho nti tuyige okusoma ebintu bino. Tukwate ebintu ebi happeninga. Ebikulubiro byonna Museveni byakoze nga si simply kubisa itingako nguzi akina wati. Kwate nguzi happeninga okuva mu 1985 ojibulire mu na Uganda wano ku internet. Aberenga abimanyi jitunako myo kugaziya okumanya kwaffe. Enchuka chuka tugenda kuba tubyongera ko kyakubiri nammwe abala baboogera mbasaba ekintu kimu. Mufuno obuvumu okwetunuza mu kamera tutandika okwogera fenna aboogera sibe bagezi fa abakwata obuzindawo nebwetunuzi netwetunuza mu kamera sifa abasinga obugezi nammwe abalaba muli bagezi simple mukyali mu katengo sooka wejjemu akatengo ako oyiga okwetunuza mu kamera obeeka ebintu byoyogerako byonna byomanyi kola research bako byoyogerako oba kwata byennyini omuntu omulala byayogedde wetunuzemu essimu byogere oba bitambuze. Kasta tunavuma katengo nafeke nyini abakozesa internet. Enchuka chuka. Egenda kutuka mbwangu mwetujetagira. But for as long as nafe abalaba ebintu bino. Netubikomya simply netubitegera. Netutabyongerako. Oba netutabyongerayo. Nafe netutabyongerako. Tubeera tukotogera enchuka chuka. Chetuyigire Kenya. Chetusobola gerageranya Kenya ku Uganda. Kenya tuli mase emyaka 3. Weri wetulano okubeera. Nafe tutuka kaseera. Nga tulijekitinga biru. Na tetuagara chusa bukulembeze bwonna na kujao systemu yonna. Kwa fetu ine chizibu cho bukulembeze ne system. Biominga vyo tagubi chusa. Ate Kenya uya tuleka da ya vao. Tuigire kwa hivyo. Salute.